Olunaku lw'emmere mu nsi yonna lukuzibwa buli nga 16 omwezi ogw'ekkumi buli mwaka nga lugendererwamu okulaba engeri emmere etali mu butwa gyebunyisibwa mu nsi yonna n'okusala entoto okulaba ng'enjala teddamu kukosa bitundu mu ggwanga. Kati olwaleero ekitongole ky'obwannannyini ekirwanirira abalimi abatonotono oba ba small scale farmers ekiyitibwa ESAF ekiggwayo nti Eastern and Southern Africa Small Scale Farmers Forum bafuddeyo ne banokolayo ebimu ku bibasoomooza okuleeta emmere etaliimu butwa ku katale ng'ekimu ku byo y'embeera y'obudde ekyukakyuka nga chairman wa ESAF Uganda bw'ategeeza. Fuyo okusoomoozebwa kunene nnyo mu ngeri eno y'okuba nti tetusobola kulima ate nga tukola amagoba lwakubanga olima ng'osuubira enkuba okutonnya n'etatonnya oba n'etonnya nnyingi nnyo so tugenda omaliriza nga tukize eki nga tufiiriddwa ate nga fo tuliisa eggwanga ng'ate bagamba nti obulimi lwe lugombololo lw'ensi eno yaffe Uganda. Ekirala twandiba ne tugamba tusobola okwewola naye ne bw'ogenda mu bbanka bbanka zigamba mbu simanyi small scale farming is risky. Ssentebe wa ESAF Uganda Hakim Baliraine ayongeddeko nti ebimu ku biteekeddwa okukolebwa kwe kuddayo ku nkola enkadde nga bataasa entobazi okwewala amazzi ag'obulabe ne gavumenti okuteekamu amaanyi okulaba nga babunyisa obubaka obutuufu okwewala amazzi amakyamu aganywebwa abantu n'agakozesebwa mu kulima emmere. Erina okusalawo okuteeka nti okulaba nti amazzi ekikwata ku mazzi kye kimu ekiyandibadde bawa kuwabulwa okuwabulwa okutuufu mu ngeri y'okozesa amazzi kubanga tugenda tweyongerako obungi so watateekebwawo mitendera gya kukozesa amazzi bulungi kijja kuviirako abantu okuba nti twongera okufiira ddala enjala n'okuba nti abantu abagenda abeebakanga tebalina mmere baba bangi. Ono era anokoddeyo obuzibu bw'obutwa obuteebwa amakolero nga gano tegakwatwako ate nga n'abavuddeyo okubaga amateeka gano be bamu ku bannannyini makolero gano. Obutwa naddala obuva mu makolero obwonoona amazzi gaffe bateekewo ekkomo oba bateekewo amateeka amakakali ennyo ku bantu abonoona amazzi gaffe babeere nti omuntu wakikola omusango guba munene nnyo nga sikusigala mu mpapula naye nga biti bisibwa mu nkola. N'ekirala tugamba ku nkolero y'ennima yaffe ey'obutonde nungi nnyo naye gavumenti tekitutenga kikulu bateekawo enkola policies tuli mu kusoba gavumenti okuba nti tudevelopinga oba tuteekawo gye tuyita national agroecology strategy. Omu ku babaka ba boodi ab'ekitongole kino Irene Nakijoba okuva emukono agamba enkola ya agroecology ey'okukozesa ebijimusa ebitali bikolerere ly'essuubi lya Uganda era n'asaba gavumenti ebangula abantu ku kino. Tugenze okulaba bwe twogera ku agroecology ennima eno yenennima ey'obutonde nga tetukozesa bijimusa bizungu tetukozesa ddagala zungu naye nga tubyekolera mu nnima yaffe yannakabala. Eyannakabala ennima eyo ey'obutonde ezze enzaaliranwa kati nga muno tukolamu eddagala ly'ebirime ebyaffe ery'obutonde ne tukolamu n'ebijimusa ebyaffe eby'obutonde ne tulunda ebisolo ne tusimba emiti ne tulima ebirime ate nga bwe tubiriisa mu ngeri eyaffe ey'obutonde. Ibrahim Sebunya y'abadde ku Adeuta TV amasukkulumu.